okusibamu nsawo isatu, engeri ennungi ey'okutereka mwesigo dakawo okuziyiza okwonoonebwa kawukuumi. Okusooka, obuveera obujokozesebwa buteekwa okuba nga buzira mu butuli ate nga n'akakutiya kateekwa okuba nga tikatulifu. Akaveera akasooka kayingizibwa mu kookubiri mala bombi bwateebwa mu kakutiya. Ensigo dakawo ennondo ezira mbiwuuka difukibwa mu buveera. Toyidiza buveera kutuuka ku mutwe, lekawo ibanga aw'okusibira obuveera. Akaveera akasooka kanoolebwa, kafundikibwa, era kanywezebwa waiguru n'akakosi oba akawuuzi. N'akookubiri koona katyo. Era n'akakutiya koona kasibibwa mu ngeri n'eyo. Obukutiya buterekebwa katindiro mu kizimbe oba mu kisitoowa. Ensigo dino zisobola okuumibwa mu mbeera eno okumala emyezi mukaaga oba n'okusingawo nga tokozesa eddagala lya biwuuka. Ebifaananyi by'omwezi wano biraga buli mwezi ogubitawo. Obusawo obuli mu kyokubonera ku kino buterekebwa okumala emyezi mukaaga. Era tugeraageranya ensigo dino n'edo eziterekebwa mu bukutiya bwonka nga tutayireyo mu buveera buli obubiri. Oluvannyuma lw'emyezi omukaaga, ensigo egiri mu kakutiya akali ku mukono omugoda akasibwa mu bukutiya obusatu nungi era nga tugikoseebwa kawukuumi. Ate nga dire ediri ku mukono omusaada egaterekebwa mu kakutiya akawala didwira ebiwuka bya kawukuumi. Okusiba ensigo dakawo mu nsawo isatu kiziyiza okwonoonebwa kawukuumi. Kisobozesa okutereka ensigo okumala ekiseera ekiwanvu okutuusa nga emiwendo ginyinye era ng'osobola okutunda ku ssente edisingawo era kiziyiza oba kikendeeza okukozesa eddagala ly'ebiwuka. Twenda okwebaza abantu bano abatuyamba okola olutambi luno nga mulimu Dr. Robert Meza, omusomesa mu Iowa State University, Annette Mulema, Gerard Sebufu, Martin Mutambuka nga wano basomi mu Iowa State University, Agnes Trolley, Joseph Trolley abava Women First, ni Ibrahim Badi abava Vedco.